Eddakiika ntono emabega tufunye amawulire okuva mu Lubaga Hospital, munnaffe Honorable Muhammad Sseggirinya afudde. Ku makya maama we yasoose n'atubikira, bwe twagenze ku ddwaliro abasawo ne batugamba nti yes, organs zonna zisirise naye mukyalimu kapalsi, era ne batugamba nti amateeka agabafuga ng'abasawo tebakkirizibwa kulanga nti omuntu afudde nga mukyalimu akapalsi ako. So of course ne batugamba tugenda bawa nnyo ssuubi, naye kapalsi ako kaba kakyalimu baba balina kulindako nga bwe tusaba kyamazima, naye ebyebi munnaffe kapalsi kamaze nako kagwawo, atugenzeeko. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Twala omukisa guno okusaasira abantu ba Kawempe North babadde akiikirira waawo abawagizi ba National Unity Platform, ekibiina kyabadde memba eggwanga lina okutwaliza awamu. Kitalo nnyo, kitalo ddala. English. We Yes, ayagala English. Are you there? Kiwa. Tulindemu katono.